Charles Nsejjere Mugwanya omukulu w'ekika ky'enkima abadde ku mukolo bazzukulu be kubasisinkanidde okumanyagana embalwa mu ggombolola y'ekira mu Kyaddondo ogwetabiddwako ne Namasole Damali Nantongo abaami ba Kabaka abamukulembererako eggombolola mu ssaza lino ery'e Kyaddondo abaami ab'emiruka ab'ebitiibwa n'abakungu ab'enjawulo. Omukolo ogutandise na kusaba okukulembeddwamu Pastor Fenekansi Lugayavu ng'ono akubiriza Abaganda obutawugulwa kuva ku nnono n'obuwangwa bwabwe by'agambye nti gwe musingi okuyimiridde obwakabaka bwa Buganda. Omuntu ayogera ekika kyemwala afuwa n'Omuganda kyabanga kikulu oli bwe yafunanga obwami akatuuka mu ggombola mumbala gw'ekikagovuga omumbala gw'ekikagwayamba nnyo Abaganda abaali batamanyi okuwandiika okukuuma ebintu byabwe omuwala bwe yabanga agenda okufumbirwa bakumumbala gw'ekika. Oluvannyuma lw'okusaba wabaddewo omusomo gw'okubangula bazzukulu ba Mugema ku nnono n'obulombolombo bw'ekika eky'enkima era abazadde bakubiriziddwa okusomesa abaana baabwe ebikwata ku kika kyabwe n'obwakabaka bwa Buganda. Mugambe tasimba olukono banange mutera okumugabulira abaana ku lujjuliro oba byavaawo byavaawo mubikomyewo kyenva mulaba empisa zivuwedde mu bantu. Bazzukulu ba Mugema nga bakulembeddwamu Ssaabaganzi Emmanuel Ssekitoleko ono nga kojja wa Kabaka beeyamye eri bajjajjaabwe nga bwe bagenda okutegeka ensisinkano eno buli mwaka okusobola okumanyagana n'okumanya ebigenda mu maaso mu kika kyabwe eky'enkima. Wiiki esooka mu mwezi tutuula mu kawaala wajjajja Mugema mu lukiiko saawa zigenda okuwera nnya nga lwatandisedde okuteesa paka saawa jjajja oli saagabula ekyemisana olwekyomujja ate ne mugula mu mibyeriira lwe kitubasaba mujenga mu nkiiko tutambuze bwe mujja okumanya ebisigo bungi nga yejja Ssemugala bwatukoze obusiga okuwandiika ekitabo akatabo ne kalabeera aga katabo katono nnyo akalimu ebyafaayo by'essiga lya Kinyolo n'amannya agatumwa mu ssiga lya Kinyolo naddala bavubuka bwe tubeera gye tubeera gye tuba tupangisizza n'olaba nga ku nnyumba kw'opangisa kuliko ow'enkima atuumye erinnya abamu bayina okwetuma Mugogo era Mugogo kyokwesanga gye bali batumye Mugogo nga tebamanyi lwaki Mugogo linnya terituma buli omu. Mu mbeera y'emu Ssaabaganzi Emmanuel Ssekitoleko yeetabye ku musomo ogwategekeddwa okubangula abaana n'abazadde mu kiseera ng'olusoma lwa ttaamu esooka lunaatera okutandika wakati mu kuteekateeka abaana nga badda ku ssomero ne bye bayinza okwewala. Nakwatizaako ng'omubaka bwakoze webaza bwebaza siwegiri aye nambwe temumulekera mulimu abaana si babe baana baggwanga mumukwatizeeko nafe tumukwatizeeko basali zeeziri buganda kyensinza okwebaza ennyo buganda okwagala byanjigiriza. Ssekiboobo Elijah Boogere Lubanga Mulembya n'omubaka w'ekibuga Mukono Betty Nambooze Bakireke bakubiriza abazadde okusooka okwogera n'abaana baabwe nga tebannabazzaayo ku masomero ag'enjawulo. Mulabye abantu bangi bayivu bayivu balina ne PhD naye nga bye boogera bayita n'amannya maganda n'owulira ng'ekigambo kyakozesa ng'ayisa mu lugaali mu bwakabaka bwa Buganda n'ayogera ettaka ly'obuga bwakabaka bwa Buganda ng'alinga atalitegeera n'olw'ensonga eyo balina we baamuuka tebaamuteekebwateekebwa bulungi. Tusaba abazadde abatalina nsimbi za masomero ga private mugende babatwale bakiri masomero ga UPE. Olivia.